Mesarch at 46 years. Wawanise. Kagambo years ingate kariko. Kajime tukua kuhongideko. Mesarch at 46. Chicho wabado tegeza kari. Echo, njara kubaginda wabizwa ingenda chiba tegeza wali. Chiche ntegeza. Era mbali nze ingena kuzo mwezi kunu na mwenda. Mbenda kubira of Serena. Mbade nkola concerts. Miaka mingi nenga abadde nkolera nnyo ku Afrikano leero nagaleka nkolereko ne ku Serena nayo njitege manye eryetya so mbalinze 19 May ngenda kubeera ku Serena 21 ngenda kubeera ku Maria Flo e Masaka kyanjawulo kye kigenda okubeerako kubanga n'erinnya tulaba likyuse Mesarch at 46 Nenda bako lili chintu chivansubiramu so kila darabantu chivansubiramu chintu chivi na injala kuruwana na venga nkola echiru unji atenga ndi beyond their expectation mbili nkole chisinga huku chivansubiro kola chinsaba katonda asobo ze sekoro naisi ya kuba sama magumba makadu I was able to get a lot of people. Kale nomunange ekibaliza Katonda okumpandako edduswa eryo. Ku mulundi guno buli muntu agenda okujja ku Serena ye mugenyi ow'enjawulo. Buli mugenyi gwe buli agenda okujja gwe mugenyi omukulu ku mulundi guno. Ku mulundi guno nina bonna bafans abagenda okujja ekyenjawulo ekiri ku concert eno bonna bagenyi baki? Bonna bagenyi bakulu. Ate ng'abantu abantu ab'enjawulo bagenda kubaawo ab'enjawulo nno. Mwalawange tosubwa. Okay. Nina kwela abantu ab'enjawulo. Ab'enjawulo nga bulotu na butuga e, bulotu na butuga e, bulotu na butuga o. Okay. Abantu badala okumanya kayimba ki confront nze. Kuba omuntu bonna bw'aba alonchi ng'agamba nti kano kensibiddeko, kengenda okutongoza oba ke kagenda okwalira ekingo omukolo. Nze nfronti nze Mesarch Ssemakula. Nfronti nze brand gye bayita Mesarch Ssemakula. Nze ndowooza Mesarch Ssemakula. Waluwa bayimbi mu Uganda abane munsi mvuta kya buza luyimba kota sobola gamba onti ka milioni aze kuna luyimba chi Juliana aze na luyimba chi Lutaya aze na luyimba chi Banja aze na luyimba chi sokati awo mu bundi za ze ze kujja no luyimba kati atawo twachivamu kati tujja kolera abantu kubanga biba twagala ko binji akapya bwe kabeerawo it is okay nako bwe kabeerawo ne bakanyumira COVID yabayitamu abasinga n'abalekanga abawogodde ogodde temuta n'amaanyi temuta asobola kubeera ku stage ne mupafominga kojja amaanyi ago kyagalina tebakuntuma tebakuntuma muwala wange nyinza okulemerawo tebakuntuma mu byensinga okumanya okukola mmanyi kuyimba mu mirimu gy'ensinga okumanya okukola nkolaakola ku biralala langezaako naye nsinga okumanya ku stage awo so kati ekyo tekigenda kunvaamu tekisobola kunvaamu paka abantu abansinga obukulu bayimba noga nti nze ku myaka gino nkaddi nkyali mukulu nnyo okay bukyanga tuva mu lockdown gwe muwimbi wa band asoose oku stage nga concert papa kiki ekikuli behind obuvumu obwo bugyewa obuvumu nze ndowooza si style yeyimba muyimbi yayimba si style yeyimba muyimbi yayimba ndaba kiŋŋwanidde okuyimbira ku bantu bange kyentuma bananga abalala kiri ekintu kimu bonna nomata style gy'oyimba kwekkiririzaamu kwekkiririzeemu bw'oteteekawo tebakuteekawo mwina mukimanyi omuyimbi bw'oteteekawo tewali akukola ki tewali akuteekawo gwe wennyini nyini gw'olina okwekuumira ku front page
Tewakyali ebyo tebakyali aba bazira kisabe twasanga unajja na ganti jangu munnange nkuteeke wano. Gwe oyina okwereeta. Gwe wenyini wefula akajonjo mu maaso wano wenyini ngobeera. Bayimbi ki b'osuubira okuwerekerako ku lunaku lwonna? Nina emikwano mingi. Nja kufuna era bajja okunnyimbirako naye tebajja kuba bangi olw'ensonga nti njagala abantu banzigwe nnyalwe. Naye nga sisobola kuyimba nzekka. No. Because I have friends, bienzize nabo, bituise nabo, mu yuna mu magwa, mu yuna yuna jituise mu industry yenu. Okay. Chibacha abuli azamanyi, mungamba antimu, tiba nyimbi deko. Nga tena angiwa pita ni nyimba kuzabu, banko zebubi. Eyo style mpya jya mwatandi, se waba yimbi yokuba one man show, oba? Ati kati wibala anga antimu kakati wala nze jowe ilia. Kala abantu bakiri abantu bakulabeko for 2 hours. Niba kuwerekedde oba weyo 1 hour. Show we baya 3 hours, abantu agenda tatomi. N'ekibi okuyita omuntu najja ndinyeze kula Joweria ng'omukubira ennyimba 5. Ate abo tebaba njawulo na bivulu bino bya bulijjo. Okitegedde? Tewaba njawulo na nkuuka. Tewaba njawulo na mbutu ya mbutikizi. Kubanga jukira awo jja n'okubayo 2-3 muno najja n'akuba. Ne kati eno eba concert nga ya muntu. Weyabaye omuntu ajja. Ngasubira okulaba kiki ekyo kyatalaba bulijjo omukisa gwatafuna eri nga muli bangi. Okay. Babafuna chance that to interacting ako n'abayimbi backstage. Bangi beemulugunya ne bagamba yii katugeze Spice Dana. Spice Dana ne tujja omuyimbirako n'agaana. Kamiliyoni ne tujja omuyimbirako n'agaana. Papa abayimbi abo boogera. Anti kakati nze kye ndowooza nti sheba ni program. Show to nange kenyini nyini omuntu nga saakoze rehearsal. Obanga tetwaba nina program nti nongenda kuyimba. Sola kwereka nti nzije nyimbe. Era bw'olaba show nga nyimbi, baba bankontaktinga before, ningenda nenkola ne rehearsal. Sisobola kuva eno ng'oli teyangamba nti nyawo nyimbireko. Ningenda backstage nyimbe. Wabula ate mu show kati nga bwanda bakuya Spice Diana. Mu show nalimu, naliyo nengu table yange nga nsala dance wange. Kati ya Kamiliyo ninda nyina okuyimba. Nenzija nenkola ki? Ni nyimba. So kino nache njagala abayimbi tuyige. Okusupportinga muyimbi muno sikubeera ku stage kokka tyogenza okumuyimbirako. Era nze njagala tutandike ekintu. Nti abayimbi abasobola ku affording okugula tables tusobola okuwera abantu 50. Abayimbi bwe tunakiyiga ne tugamba nti munafa atadde table ku $2,233,000 nti abayimbi ne tables 15 babiri ne tuzeegulira. Baga family ya Mesarch yiri yaguze table. Ya Mayanja hili ya guze tebo, ya Sari hili ya guze tebo, ya Mwami Chagwani hili ya guze tebo, ya Mwami Lutaya ya guze tebo, ya Gundi ya guze tebo, nga zona fani wiziri yao. Naba wagiziba no, badja kugati, chichichino. So katufi tutandike na fokwe wagira, tubeirewo, muna aliku stage haimba, situko sale dance. Bwana akule ngira ngo sale dance, nga na ya jako ngira mu. Okay. Chidia kutu ya mbuku haipi inga kole mtu. Politics awambi chintu chintu cha entertainment. Chimpulu pako genda chikolo ucha. Nishubiwe wa nani ya kufuzi, oli affiliate to any party, enti oba weta agama no, oba. Akuveda, akuveda nida. Aba nabi ya kufuzi baji yanga mshozafi. Aba nzikirize, banadini, aba nzikirize, aba nzikirize zinja ulo, aba buli omumu ngeri inja ulo. Nze nganze personally nze ninga bulaba airport nze nganze personally ninga bulaba airport my professional ethics tezinzikiriza kukola chi kugamba anti no chino bandiye no nze awo professionally I don't do that nso bulo kubanga ne change chenjagala obecha ichenzikiriza amu but professionally as an artist nino kubanga akola chi na hizi ngamba anti no ngabo laba kukushonge yo show yangu jira binga bula ba airport. Nti egenda mu America ebe situka evi Germany ne gwabo. Ati nsobola kuba akoko ya potinga waliwe e Germany, waliwe egenda e London, waliwe egenda e Belgium zona zona bwezicho. So show yange ya bawagizi bange. Okay. Papa gwa mukuba kutwa mu mulimu band music. At the moment band music wa mogera kongera. Watito inzo mogera kogo gwa muntu. Dania mwogira kundi ya kwa. Bantu chi. Nditra yu munga anti gundi. Papa bandi chizo mani. Nze ndoza perception. Papa okay? Bandi chizo. Wanechi la lechigambo bandi. Hapa ntolo mtu bachitegeza. Bandi is a group. A group ya bantu.
ekubi ebivuga no matter the style because in Uganda tetuina style jibaita band mchitegedi na ye chinjagala okutegeza kiri ekintu kimu mchimuita band katumwira chimuita band if music for afi kutuimba ne kujonga mwagala tumale bakuba kuba umula mu bitu kuba kuimba ndaba abamu abantu abasinga abayimba boga nti egundi ayimbi zimpuli abali mu style just bichuka mtu ona emyaka je mito na nene vili ezaba rasta ona inabu ati nengo uri rhythms zona zona ne melodies bibi mu okitegedde nga bwenyiza okuva kati singa uli akwata singa esawe no tugambe kati esawe no sigo nsimi na mumuyita wa bandi na yate singa ndu nduwa bitu sineruddamu oluterujja kuba lwa bandi kati problem abantu badira ekigambo nti bandi ne bakituuma abantu nga tafudde na kukunyuma kwa luyimba nzijukira bwe nali oluyimba lwange olwonkuba lwafuluma ne wabaawo omuntu yangamba wow this song is so good it sounds good this is our sound it is our sound there is a problem aluyimba wa bandi kati kyekinza otugaana oddukuba kuba aluyimba wa bandi kati nolabanga tebafudde ku product wabula bafa ku ani akoze product yeyo naye nga bodira product yeyo no n'okwata oluyimba lwenyini nga telukyuseemu n'oluwa nambaani kanjogere kuba kwa bato bangu babo mmanyite bajja kunyigira n'oluwa B2C luyimbi olujja kusala paka ku Capital FM mpaka wa yona naye olokuba Mesarch ne baba ayimbi eki ekyo kiri ki loko era bandi so nze ndowooza nti ndowooza abantu etuveemu naye nga music akyaliwo naawe kakati lutala ayimba ki kakati mwagala amale bakuba baleeta musaayi manye nti abakuba kojja gwe mpaayo abantu ngaye nti baba n'abantu batano basinga lutalo kati saawe ati nga sebu nange sesimbi kamusikwe wansimanyi byakwewaana naye tomalaga nesimbasimbamu iye rero kaneewaaneko tomalaga jjaga nesimbasimbamu uti ansikulemerawo ndi sajja ekikaddekadde kimu.